We are just sharing the simple smile. Simbe bela okusanyusa bantu jajali myaka nsanvu mukaga kakati wetuogerera era mu myaka nsanvu mukaga tayogereranga ko ku radio olwalero lwerutsose era musanyufu nnyo era ngenda kumpe mixa mpe mixa jajali nsabire mixa yogera ku radio yogera ku radio ngo msabire mixa sembera muzina mukama akuwo mutisa bismillahi rahmanu rahim amen Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Amen. Ar-Rahman Ar-Rahim. Amen. Maliki Yawmiddin. Amen. Iyaka Na'budu. Amen. Iyaka Nasta'inu. Amen. Idina Siratal Mustaqima. Siratal Lazina. An'amta Alayhim. Aghayri Maghdubi. Alayhim Walallali. Amen. Amen. Oli kumpala komedembe. Ewulu kumye myaka abiri ngejoga radio za kuno. Yes, mune mugwayo kudiza sanyo. Eri abantu mu abatuuliriza. Ebwato jeje kugamba myaka nsavu mukaga jabaddewo. Olwalero ngenaku z'omwezi abiri musanvu mwezi ogwo musanvu. Afunye sanyo lya atafuna kukwa nga yogeredde ko ku radio. Kati awuchuwe de. Era ekyo kiri genda mbyafaayo. Nti jajani. Jajanu. Nuru. Namuanga Nuru. Jajana muanga Nuru. Musana. Zara balangira. Ngenda kusoma ezabiri musambo gwo musambo. Ya yogerera ku radio. Waguma. Waguma. Ayogera olulimi oluganda ne mugabo bo bijawe. Banaga batisimbi na basajja ba kiro awali omukate wabula muli. Netutunula netuseka awali wa musomera Bayibuli. Mbali asomye lunoti muli mba eriyaba buya buya. Hey, man. Hey, man. Hey, man. Hey, man.